kumira ku Ugandan lifestyle amanya nze segaba muri shit mbagala nnyo yona je musinziro okulaba nokuuliriza emboozi ez'abantu betubeera tubaleetedde matu abamu tebabeera mu mbeera nnungi ate abalala babeera beetaaga kyakulya kyakunywa okusobola okulaba nga babeezaawo obulamu bwabwe era mu kiseera kino eno nina maama we nkyaliddeko nina gye musanze eno naye ng'embeera matu gyalimu si nnungi era nga yali etaaze omukono gwammwe omukwateko matu naye asobole okulaba nga abeezaawo abazukulu abawerera ddala bataano okuva mu baana be ab'enjawulo kale katusooke atunyumyemukko naye ate tulabe ki kye tuyinza omukolerawo okusobola okulaba nga tukyusa obulamu bwe maama nsanyuse okulaba amannya go maama Florence Namiko. Kati mwema ja kontunuliza kukeno katona. Aha. Banga tu twisti nga muko bote. Oh bote. Ok. Mchala Florence Namiko. Oine miyake emeka? Emiyaka nkaga mwe sato. Wazala abaana bameka? Abaana batano. Ok. Kati nkusanze nebana abazukulu wanene. Abazukulu bane eno baba nabo bameka bana basatu abamu balenzi kati waha soko omba ondageko nti banobo wa muwala bano ba mulenzi bano ba mulenzi ababi bano bawala atono ne wa muwala bali ba muwala nono wa muwala bano ba mulenzi. Hey, mbeera ki abaleetera okuleetera wano abazukulu? Nti kakati bano tata wabwe yafa. Bano ababiri ono? N'oli. Ate maama waabwe? Maabwe simanyi gy'ali munnange naawe ebyaleero obiraba. Akugamba nti jajja w'omwana kwata. Mutabani wo yafa. Kati nze ngenda kola ntya ng'akusuulirawo. Naawe ngobeera na mwana. Kati oba ogenda mugoberawo. Kati engeri mutabani wo gye yafa kitalo nnyo kitalo ddala. Ani yabakuleetera? Maama waabwe. Ye yabakulinaga ababa abaana ba mutabani we. Okay? Yabaleeta ba bbanga ki? Yabaleeta ba myaka enawo. Kitegeeza mutabani wo bukyanga afa wakayitawo myaka ena. Nenga bomazewe jisuke ebiri. Wano. Nakusobanu. Boso ine emyaka emeka? 11. Kitegeeza baba leeta ba ibeena wejitawo. Baluddewo. Mazina we emyaka egisukka mu mukaaga. Ate gwe Uganda wange. Ayina emyaka 10 oyo. Okay. Kati omukyala yeekyanga n'agamba kabaleete. Kuchika na yate kino si kye kibeera ekikaaki si we kiri yali ayina batwala mu kyalo owa taata owa jjajja waabwe omusajja oba yena etaliyo simanyi munnange oba gyali oba taliyo jjajja waabwe omusajja njogera ku mwami wo omwami owange sirina ngamba yava mulamu ensi kiregeza bano nabera babera bazukuru era bakikaza bazukuru be naye nga munnange kakitegeza wego bamanyenge ekikaacha kale ababiri ntegedde ensonga yaabwe kati ono ye ono no mama wabwe yomu omwana omuwala kati nga nayo bwa ayinza okuzaala muli omusajja n'atamuwa buyambi n'azaala muli n'atamuwa buyambi n'azaala muli n'atamuwa buyambi n'agamba maama beera n'abaana ngene enkole nende zaakola tozirabako owulidde toziraba yagamba genda kukola naye nga toziraba ekitegeeza bano abaana bagatta just maama naye bataata banjawulo banjawulo
kati gwe noyiya n'ogamba ono balekera noyiya n'ogenda n'osaka n'opakasa n'olukwa omukeeka ngaokuwayo ebiri n'ogulayo kwoguzeeyo ne munywa obuugi kati bwawedde nadda kati gwe nga gwe maama mulimu ki oba ki kyotetenkanya okusobolola abantu bano abaana babeerawo kyentetenkanya mukwano kubanga kati olaba n'ebiseera bizibu byo wakati ulima dendu kayo mukeeka nengutu n'emitwalo ngena omukeeka naye kati kikyasoboka gwo mukeeka ng'ogulukira ennaku mmeka maama myezi myezi naye ng'ogenda kutunda emitwalo ena kati mu bulamu obwa bulijjo emitwalo ena mukeeka ogumugulukira emyezi zibate swaba beza obaliza zibate zitubezaawo ngenda n'ensaka ko oluusi emmere n'ensaka olima okay. Kati omuntu ali ayinza okwebuuza. Maama ono abaana banene abataano bazukulu be abasuzaawo. We mbasuzaawo waawo. Mwene njo. Muganda aba yingira ng'etandako. Kujja kuyingira olabewo bwe basula. Enjo nganda aba ng'etandako. Ate munnange nakola ki? Kati waneno. Wo oyinawo obwannannyini oba sirinawo naye ng'olina gw'osasula ssente okubeerawo sisasula okay. Kati tugambe nti maama ni eyakuyamba osobola okulaba ng'obeerako waneero n'abazukulu muganda eyakubudamya waneero okay. Kitegeeza okyayinawo ebbanga singa oba ofunye obuyambi okubeerawo n'abaana okay. Kati mwenga mmwe buzibu ki omukyasinza okufeesinga nga muli banene obuzibu bwe tusanga naddala ebyokulya ebyokulya byo byambirigo mwamu enfuna y'akawunga ogulayo omusiko kakyere nebigaana nemubeerawo nemubeerawo nga sente zibuze nga zibuze nejogenza okuseka nga bigaanye kati yo jensaka oluusi nfunayo kukamere nuleta nenfumba kati soko ombalire mukko olunaku mulya ku ssaawa mmeka mwomera mufunye ekyokulya era musinga kulya ki kyemugenda mufuna okulya ssaawa kumi oluusi kumi n'emu ezadde ezakawungeezi kyayi maamu temumunywa nemba nfunye obuugi n'enfumba netunywa kati twamaliriza dde okunywa ate waliwo walumira kuli ogenda okukoza ng'oli bulungi mwami ono asaaga nemunywa ekyugi kati kyawedde dda tumaliriza okunywa ekyemisana kyammwe kibeerawo ku ssaawa ogambe mmeka kumi okumi n'emu lwe mulya tepaka nkya ekyeggulo kiri ludda wa kiri ludda we ekyeggulo nkugambye tulya kimu ssaawa kumi kumi n'emu atombuuza ekyeggulo kiri ludda we muli omulundi gumu ku makya buugi ate nga si ku makya si ku makya nnyo kati yemmere ebiseera ebisinga nyomubeera mufunye ku ssaawa kumi etera kubeera mmere ki kitegeeza obuwunga obumu bwe mufumbyeko obuugi obufuukawo nga mubugoyamu akawunga nga tubugoyamu akawunga alina abaana bagenda ne ba bagenda ne babayita mujje mugire ku bulooka ozikola ki kati guno omuggalo gwonna babadde bagenda ne balaba we bagira tanuulu oba kukwanula ng'okwo ne baanula bano abaana abakuzeekuzeemuko ne bafuna ku ssente ne baleeta bw'oba ogenza okwanula bbulooka n'ebirala bakuwayo ssente nga mmeka lukumi kitegeeza bagenda babiri bakomawo n'enkumi bbiri ze mutetenkanye okulyako embeera eno mugimazeemu okuva ebakoletera abazukulu
Natali byali kyali kale. Nyate kati embere kalukenyi. Ugamba kyali kale kita. Kuba kati kululi. Ngate sente zirabikala bikango no muntu ayinzo kuwayo etano nogula kutukuli. Naye kati okuba omugalo lwe gwatandika ebintu byajankalana. Akitegeeza nga tetunnalowooza ku byakusoma n'ebirala olwadde nabyo bya makulu nnyo ekisookerwako ekyokulya. Ekyokulya kitegeeza olunaku olwa Krisimansi ekyokulya mwe tumumanyi kye mugenda kulya era simanyi n'ebyokujukuza mwabivaako bwe tubeera abalamu nga kiwedde. Era kati kemuze nja kulya ku nyama ne ku mutyere n'abazukulu basanyuka. Amina. Katusabe nnyo abantu baffe abo basobole okwanukula mangu essaala zaffe. Kati maama oyogedde ku kyokulya ekimu. Waliwo embeera weekaluba ne mutaliirako ddala. Ola abaana bano ng'obannyonnyola ki? Nabo kati balaba. Balaba. Nobagamba bannange leero teriyo. Tugume. Tukole ki? Tugume. Ate ekikulu bw'oba omwana tomukambu walidde n'omunnyonnyola bawuliriza. Bawuliriza. Nobagamba ubeerewo. Yagala okunywa amazzi genda mu nsuwa sena nywa tugende. Kakiggwa. Obulamu nga butambula mpola. Nga butambula. Kati embeera gy'otambuliramu. Oyogedde ku baana bo omu n'ogamba nti yafa. Owookubiri n'otulaga nti nno mwana muwala tomanyi gy'ali. Waliwo abasatu. Abalala, obali mu mbeera ki? Abasatu nabo bali bubi, musajja wattu. Bali bubi. Tugamba nti bali bulungi. Era senga bali bali bulungi, senga nange ndi bulungi. Okay. Tomanyi nabo mayitire gaabwe. Kale olugira najja naye n'otunuulira omwana nga mbutuufu obula n'okukaaba. Bazukulu abakulu. Nagamba ate maama mpaayo olukumi. Olukumi? Hey. Nga ze kulaba. Nga naawe tolulina n'omugamba sirulina. Natambula n'agenda. Okay. Nga tolina kyamukolera. Naye nga ze okulabako. Boy gwe gwani? Ani? Kimya Travis. Travis. Ate gwe. Ani? Rugoda Godfrey. Ate oli akudibidde. Ani? Ntege Gracious. Ate boss. Kazibwe? Kazibwe John Bosco. Ate mama gwali awo. Nantongo Tina. Kitegeeza ono taata we wankima. Oyo abeera ndowooza muwala wange. Kati kaakati maama mbadde nsaba ng'otunudde wali. Ekiba kisoboka tufamire nako. Tusobe ku bantu ku buyambi. Otubuulire biki bwe wandiyagadde abantu bakuyambemu. Bannange abatulaba nsaba ku buyambi. Nze ne bazukulu bange. Tetuyina kyakunywa, tetuyina kyakulya. Mutuyambe, mutuwe ku buyambi. N'ebyensula nabyo bibi. Ebyensula abaana baneno, ugambe basula bameka bameka. Bano, balenzi. Ono, nono nsula nayo. Okay. Kitegeeza n'emifaliso mwetaagayo kuwabirawo obusobozi. Kale bannange ndowooza maama waffe muwulira obulamu bwayitamu
omune bazukulu be kiruma nnyo okuzaala abaana abawerera ddala bataano naye nga mwattu kubona tekuli n'omu asobola kuyamba si nti tebaagala naye ng'embeera gye balimu yakunyigirizibwa maama waffe ono era w'omulaba nga bwe yatugambye ali myaka 63 kitegeeza nti ali mu kifaananyi ky'omuzadde naawe ali eyo ali mu kulaba kitegeeza omukyala ono osobola omulaba mu kifaananyi kya maama wo bambi tukwasize wamu tusobole okulaba buli omu alina ky'alina tusobole okituusa eri famire eno ekirungi ekiriwo nti tebapangisa wano we bali muganda we yasobola okumuwawo namugaba munange beerawo n'abazukulu bo kati kye tusigalidde kwe kunoonya ebyokulya n'okutereeza ebyensula katonda w'anaaba atuyambye ne tufuna obuyambi obusingako wano eno bano abaana tujja kusobola okubazaayo ku masomero nsaba buli muntu alina ky'alina osobole okuba nga okiyisaawo ku 0750 14 8 16 ne MTN 0788 87 1095 ennamba ezo bbiri ziri mmannya ga Sigawa Mulishid maama waffe ono asobole okulaba nga at least ko afuna kyaliisa abazukulu be maama mu byokulya gwenga gwe kikyolaba n'ogandi mutuufu tufunayo akasawo ka kino nakano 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 obulamu bujja kwongera okugonda kati nga olaba omuceere obuwunga sukaali sabuuni nawe nga bw'obimanyi obimanyi bimanyi ntegeera okay kale andowooza mumuwulidde ebyo katufuneyo omu asobola okugamba nti nze kangule akasawo ka kawunga kali ndowooza kati ku mitwalo tekalinga ku mitwalo giringa 8-9 sukaali n'ebirala webityo buli omu asobola okugamba nti nze kangule akawunga sukaali sabuuni ne bona abaana beetaagayoko ku ngoye tubeera tuzifunye mwattu kati nga wona alaba ono jangu wano eno boy jangu ono ye kazibwe yono kazibwe kazibwe mulaba olugoye lwe bambi faini lukadde n'ate n'okuddugala luddugala baana banyirira balabika bulungi kansibe nti wali walinamu bulwadde lwadde nti oba buno bwakujjanjaba baana balabika bulungi banyirira bafaanana bulungi kyebasinga okwetaaga kyekyokulya kale nga bwe tuyingira Christmas mbasaba ekiba kisoboka tukole ku nsonga eno tusobole okuyamba bano abantu gwe n'oba togambye nti nno wasigawa kamwagalize Christmas oba kyoba ki naye n'osobola okugamba nti sigawa nze njagala Christmas yange nyambe famire eno kijja kubeera nga kikolera ddala amakulu kijja kubeera kirungi nnyonyi ddala zojja bo nkoledde ekyamagero manye nti nno munnange waliwo famire gye twakyusa obulamu bwayo ate ne butereera ne budda mu mbeera ennungi ennyo ennyonyini ddala kale maama ndowooza tugenda kubanga tudda omulundi ogwokubiri oli wanzikiriza ki mukatuliki osobola otusabira kawe esaala emu nga tuwunzika tuggalawo okay erinnya lya paati simuliamwana eryamwana ntuukiriva amiina kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwa obwakabaka bukye ebyeyagala bukolebwa mu nsi nga bikolebwa mu tuwa emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwa ebi byaffe nga naffe osonyiwa abatukola obi totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi amiina mukama tukwebaza olunaku olwaleero olw'okutuwa abagenyi banno ne bajja wano ne batutyalirako tusaba byetusabye bigende mu maaso bireme kudda mabega mukama batambuze bulungi bwe baba bagenda twawukane mibiri tetwawukana mitima ebyo nna byonna mbisabye nga mpita mu mwana we Yesu Kristo mukama waffe kale bambi kati gwenga gwe omutabani nga tusiibula ki kyosinga okusaba abatulaba engoye
ekirala. Nenga. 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 Aha, what did you ever know you were so savage? Eh? Go as same by you. Mhm. I want to have a little bit of a funny day or two. School fees. Okay. Eh? Maybe you're quamber. Okay. Kali, I want a bagger and you, Kusoma. You can't stop going now in a witch could take over. Sobolo kubanga kwatizako kyosobola mbere mufamire nze nsega wa mashaka.